Ŋŋambye nti Kafeero yayimba akasanke nga lwayimba ki? Bwali buwala. Nga bwe bubajerega kakati naawe Kakati bw'osobola kwanenze kigwe. Kwaye mulwali yali olwo. Ne kakati oli yinakijjamu nagamba, olaba akasanke kakulema. Kakati ogamba nze ŋŋaŋa. Naye nga baali bawala. Era gwe omuyimbi ng'oyagala okuyimba ennyimba, ffe waaliwo taata waffe oyo Desiderio yaŋŋamba kityo, ng'oyagala okuyimba ennyimba ennyingi, genda wali abantu abangi oba abatamiiva oba abakyakaze ennyo be balina Osobola ebigambo okuggya ebinyuma. Ebigambo ebinyuma. Kakati Ebyolwali. Olwali olwali lutukoledde nnyo, ennyimba nnyingi nnyo ezivudde mu lwali. Mulwali w'abayimbi. Olwali lw'abayimbi. Desiderio Saalongo gwayogerako oyo, oyo gwe mumanyi omukubi w'endingidi, omugenzi yatufaako. Ye famire eno, ono basebo ne bannyabo, ye kojja wa Kapalaga, ye kojja wa Kapalaga, era ye yali ayimba ne maama we n'okumuyiyiza ennyimba. Kale nno amukyamufuna, ebintu akyalina bingi, kubanga era n'endongo agikubidde emyaka mingi.